Mmandwa mbi evumaganya agisamirira, Segulira emmandwa etuule nga byeyakulagulako byatuukirira. Bassebo ne bannyabo nabagamba kyajja kusaanya yeerabira oluguzi naye ate gaabasaanya ndaba amayengo g'ennyanja saasobola kudduukirira. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe aka Kyava Kuki kakutuusiddwako banno aba A1 Electrical and Solar Company Limited. Bannaffe bano bakugu naddala mu kubunyisa amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba oba sola n'okuwayalingira mu nnyumba yo amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba oba sola n'amasannyalaze agatali g'amaanyi ga njuba nago bagawayalinga. Bannaffe bano balina inverters ez'omulembe munnange eza ekika ekya Victron nga zino baziragiriza okuva e Netherlands ne zijja era bazirina ate era balina inverters ez'omulembe zibalagiriza ne mawanga nga USA mu ggwanga erya America. Gwe wenna eyeetaaga okumanya naddala oba oyagala kuwayalingira kkolero lyo nga weeyambisa amasannyalaze oba amasannyalaze g'amaanyi ga njuba oba ennyumba yo, bakubire ku ssimu 0783 947 9 0783 947. Kyava kuki amabeere okugayita amabeere? Bassebo ne bannyabo mbatabadde kubanga omunafu atabaala mulima. Amabeere tukimanyi bulungi nnyo, abasajja amabeere gaabwe era bagageresaako nti kakulumbala kalippa akabeere k'omusajja ku kifuba kubanga tekalina mugaso. Naye amabeere ge twogerako ge g'abakyala. Abantu abakyala nno abasinga benyumiriza ne mabeere gaabwe. Ebbeere waliwo ag'ensama, waliwo amabeere ag'omutima gw'embogo, waliwo ag'ebiteeko, waliwo agannambaalaala, waliwo ag'enzigajja, waliwo ag'enkabagga. Amabeere mangi wezitotola ebika by'amabeere n'enjuba ebuuka emiziziko. Naye njagala okukutegeeza ebbeere lino omwana bw'aba akaaba ne bw'omukuba era asigala akaaba, naye omwana okumuwooyawooya ebbeere lino lye bamuwa. Kati ekikolwa ky'okubeera nti nno lyeribeera omwana oyo okubeera nga takaaba ne limutangira kwe kwava oddiyita ebbeere. Muwe ebbeere limubeere oba munnange mubeere mubeere omukkakkanye. Kati ne kino ky'omuwa kwe kwava oddiyita ebbeere eribeera omwana obutakaaba. Teri mwana gwe bawa bbeere wamma ddala n'asigala ng'akaaba. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere. Weegulire ekitabo bakiyita Entabiro y'Oluganda Olw'edda, kigula 60,000. Yita kasalaba 256 751 47 69. Ayi Ssaabasajja Kabaka, wangaala.